Voice Africa Podcast. Banango obulogo kibi nnyo. Kyennyamiza nti abantu bangi ensangi zino balogo nnyo era baloga ate nga tebakimanyi. Abato baloga, abavubuka baloga, abakulu baloga, abakadde baloga. Era mu buli lutemya lwa liiso bangi baloga bannaabwe. Gwatabuuza banno oli mulogo, gwawalana banno oli mulogo, ageyengula oli mulogo, akimba banno oli mulogo. Ow'omulugube oli mulogo, ow'effitina oli mulogo, alemesa bannokomi obulogo, atatwalako banno mu mmotoka oli mulogo, atawa baliraanwa kyakulya oli mulogo, anyoomerera abasajja oli mulogo, gw'asuubiza empewo n'otatuukiriza oli mulogo, atasuza bafiirwa oli mulogo, atakubagiza bafiirwa naawe oli mulogo, aseka abakene oli mulogo nnyo, ali ebyabaamulekwa oli mulogo, komya obulogo mwana gwe. Komya obulogo musajja gwe, komya obulogo muwala gwe, komya obulogo seruganda. Be Peace Africa Podcast.